أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي البشير النذير الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أتند رزق الله سبحانه وتعالى أواني ردي أنتم نوسيز فيه tumusaba Allah asokusaasira n'emirembe biddere w'ekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam eyatugira n'eddiini yaffe eno ey'obusiraamu naamira omwoyo gwange n'ejja mmwe era nga ngikubiriza okutya Allah subhanahu wa ta'ala fahiya wasiyatu lawalina walakhirin kyekiraamu Allah kyeyalaamira abaatukulembera n'abo abalijja oluvannyuma wahiya habulullahi almatini era nga gwe muguwa gwa Allah omunywevu takwa llah kutya Allah fausikum bitakwa llah bannange mbalaamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala atifa abasajja Allah yatulaamira nnyo okumutya mu bakyala be tulina wattaku llaha fi nisaikum nabbi yatulaamira okubeera nga tutya Allah mu bakyala be tulina n'atugamba Allah wattaku llaha fi nisaikum mutye nnyo Allah mu bakyala be mulina tuli mu mulembe tuli mu kiseera ng'abantu obufumbo baabufuula bwa kuzannyiramu kyova olaba amaziga g'abantu mangi mu marriage abakyala bakaaba abasajja bakaaba olw'enneeyisa gye tweyisaamu mu marriage naye nkwegayiridde musajja munnange kolanga bwe kisoboka oleme kukaabya mukyala maziga amaziga ag'omutima n'amaziga ago agava mu maaso fuba nnyo nga bwe kisobola osanyusa omukyala fuba nnyo nga bwe kisobola owembejja omukyala katonda yakusukkulumya n'akuwa amagezi n'akuwa entegeera n'osukkuluma ku mukyala hawil qadara al istitaa gezaako nnyo nga bwe kisoboka alla tubukiya hathihi lmaraa omukyalo oyo obutakaaba maziga ku lulwo aleme kubeera agwa omukutudde omutima mulimu abakyala nga bali abo bali heart broken musajja yamukutula omutima bavubuka tebafaayo bebawasiza tafaayo oba azadde alekaawo bulesi bakyala ne bakaaba ne baziirana olw'enneeyisa enneeyisa gye tweyisaamu embi musajja n'atuuka n'okuwa omukyala olubuto alulaba luzze lukula naye nga talina na ntegeka eri mukyala oyo mukyala ne bamutwala muleeba naye ng'omusajja si byali nako abamu babasaze balina ne siza ku lulwo banaye tubeere bantu babuvunanyizibwa mu marriage obulaba nabbi yatukuutira n'atugamba nti wattaku llaha fi nisaikum mutye nnyo Allah mu bakyala bammwe baabawadde Allah n'atukuutira n'atugamba nti waashiruuhunna bilmaarufi
abakyala abo muwangaale nabo mu bulungi. Ngera bwe njagala okukubiriza abakyala okweyisa obulungi, abakyala ku mulembe guno Allah abasukkulumizza ku bintu ebimu, abamu musinga n'abasajja ssente. Naye Allah bw'aba akusukkulumizza ku musajja wo gw'olina, teweefuula wa kitalo. Khadija ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliwo naye teyajooga Nabbi lwa ssente. Khadija teyajoogako Nabbi olw'okuba alina ssente, wabula yali omukyalo omukkakkamu omuwulize munnaddiini. Naye olwaleero omukyala afuna ku ssente n'atandika okusuubula, ne bamuwa omulimu, oluusi agufunyina ku TV n'aba nga takyawulira musajja we. Bw'alinnya ku nnyonyi n'agenda ku kyeyo n'ayagala akontrolinga omusajja. Si ggwe mukyala asoose okuba ne ssente asoose okusukkulumako ku bbaawo. Sigaza ekitiibwa kye eky'obukyala osigale ng'oli mukyala. Tetwawulirako Khadija n'olunaku n'olumu nti yajooga Nabbi oba yakaabya Nabbi oba yayisaamu Nabbi amaaso ate nga ssente yali azirina, nga ne famire mwava yakitiibwa. Naye osanga omukyala afunyeyo ku busente bwe buti 2,000,000, 3,000,000, wateekawo akayumba ke. Musajja ayagala amuwoleze n'afupeti. Era mbasaasira nnyo basajja bannange abafumbirwa abakazi, banga buli okkiriza omukazi akutwale, kkiriza ogenze mu mareji. Mukazi ne bwakusooka e Dubai n'akupakira n'agamba jangu, kkiriza gw'ogenze gy'ali, oli mu ngalo ze, alina kukukyusanga tena. Ebulaba mbasaba basajja bannange musigaze ekitiibwa ky'obusajja. Ekitiibwa ky'obusajja tekiri mu kwambala mpale. Tahammulu lmasuliya, kutwala buvunaanyizibwa Allah bwe yabakwasa n'obeera ng'oli committed. Obuvunaanyizibwa obwo mubutwale, mubeere nabwo, mweddize ebifo byammwe mumaka. Basajja abali wano n'abawuliriza, mweddize ebifo byammwe mumaka, bifo byammwe muleke birekamu bakyala. Mwagadde abakyala balabirire kutuuka ku baana abali mu diaspora, omufunye mbwakuteeke ku mpapula akutwale. Akutwala naye oli mu bufumbo bwe, kali tojja kuba nako ak'obuki, ak'obusajja kakuvuddemu. Kati omukyala ng'oyo nga gw'oli ku mpapula zaaha kujawo ng'ofunye nnyo, oli alinga Khadija. Naye abalinga Khadija bakyaliwo, abalina ebitende ebibatono nnyo. Waliwo omukyala omu gwe neegomba era ne nsanyukirako nnyo ebbaawe. Ali awo omukyala mugagga, ali mu kiyembaawo, alina empisa, alina eddiini, alina ssente, mukkakkamu ekiraze ewala. Ne bw'omusanga n'ebba tosobola kusuubira nti omukyala ono alina ky'alina. Tasobola kumubuuza nga takkakkanye, na buli yenna ajjawo obukakkamu bw'alina. Naye osanga omukyala n'afuna kasente katono bwe kati, abamuwadde mulimu bwe guti. Olaba abamu tebanaana kulinnya nnyonyi, balina bubeezi viza mu paasipooti, tagambikako, buli kiseera akusiibula. Kati bakyala beddeko bategeere, bwe tunaabeera ne tubalansinga eryato, abasajja ne badda mu bifo byabwe mu maka ne beddiza obuvunaanyizibwa Allah bwe yabakwasa, n'abakyala ne bakkakkana, ensi eno ejja kutereera, mumaleje ebeeremu essanyu. Kyensinga okusaasira ennyo, ekinnuma ennyo mu maziga nga ndaba abaawukana buli kiseera abava mu mareji lye zadde. Bwe ntunuulira abaana abo be mugenda okulekokka abyamazika, be muto kyalinga abato,
ate twawukana nabo ne tubayingiza abaana mu ntalo zaffe nga abafumbo. Omwana n'akula ng'ali tortured, talina mirembe, entalo za taata ne maama ne zimukosa nga bwe zaakosa ab'eruwero mu lutalo lwaleeta Museveni. Entalo eziri mu maka zikosa abaki? Abaana. Okwawukana kwammwe kwe mwawukanamu n'abakyala bammwe, abakyala nga mweyambulula abaami, mukkirize nti entalo ezo zikosa abaana. Tekyali nnyumye nnyo mukyala kusukka mali asatu. No nakuwowa n'akuta, n'oli n'akuwowa n'akuta, n'oli n'akuwowa. Taata we ekitono ennyo yali kugabya emirundi egi, bw'obanga oyingidde mu marriage nga toli successful. Kale obusooka buyinza okugaana naye n'obwokubiri, era olumba obwokusatu bananenyani tyawoyo bwatyo talina mpisa. Kati basajja bannange mukuume abakyala. Omuzadde mubimu abaana bye bagenda okwebazaako nga bakuze kwe kubakuumira nnyaabwe. Bannange teriiyo mukyala atalina bizibu, teriiyo mukyala ali kompliti, taliiyo. Bw'oba oyagala kuwasa ali kompliti biveeko olinda oyingire jjana. Teriiyo mukyala ali kompliti. Bw'onoonya omujjuvu ebyokuwasa ku dduniya bite, olinde kuyingira ki? Jjana ofune ku bali be bayita hurul ayn, bamaaso mbira. Bakyala abo Mungu abatuwe kubanga beetaaga okufunako, kubanga Allah engeri gy'abanyumyako ulabira ddala nga toyagala kukola ki? Kusubwa. Owuliranga buli kiseera weekomba bwekombi oga ndi ayi Allah mpejjana, kubanga abo nabo balina ebitendo byabwe Allah abanyumyako ng'abatenda. Abalina ensingo zirimu ebiseera singa empanvu etakutamye ku mukyala bwati nga gwe bataddeko ekitereke ky'omuwino, aa singa empanvu. Abalina obumwanga butono, amaaso nga meeru, ng'emmunye enzirugavu gy'okola ki? Gy'olengera. Bakyala abo Allah abatunyumiza n'ebitendo byabwe. Tebakusubanga sheikh, tosubwanga ejjana tegerekisi, tosubwanga ki? Ejjana tugikolerere, kubanga nabo balina fomu yaabwe. Naye ate Allah bw'alisaasira abafumbo, abakyala bammwe ne bayingira ejjana, Allah agenda kubazzaawo abasusse basinge ne bahulul ayn, kubanga ye jjana agenda kubeera ng'agiyingidde nga Allah agimuwadde ng'ekirabo olw'emirimu gye yakola ki. Naye bali bahulul ayn bo olwedde Katonda yabateekamu olwedde bali omwo. Naye bakyala baffe abaliyingira ejjana, gifuti eyo Allah gy'agenda obbawa bayingira ejjana, agenda kubatonda abazzeewo abateekeko ripeeya esinga eyabali. Kyovula bafuba nnyo oyingire ne mukyala we ki? Ejjana, kubanga ate balisukka bali bagenda kubeera sampu, liba wakayingira bwati eyo sampu. Ntegerekisi mmanyi kye bayita sampu? Noba yi nga olaba kawerukamba wakayingira bwoti ejjana nga ye mwali hurul ayn. Naye ate ono owo gw'oliyingira naye ejjana, n'oyingira n'ekinnantongo ky'ejjana, Allah agenda kubanga akiza akitadde ku ripeeya eya waggulu nga kiri ku high end. Ekyo ekyana ekyo fuba nnyo oyingire nakyo ki? Ejjana. Lulunkana nnyo ne bw'oba osaala ekiro mufeeko musobole okuyingira ki? Otherwise ejjana bw'eritusuba nabo nebasuwa ne ku nsi batukaabiza, ate tukaabire ne muliro ku nsi mukaabidde marriage ate ne mu jahannama. Kale ako kabadde ka welcome today for our darus. Olwaleero twagala kutunuulira
ebizibu oba embeera abakyala gye bayitamu nga bazibbwako. Omulundi ogwayita twatunuulira ku bimu abakyala bye bafeesinga mu marriage eya poligame. Bakyala bayita mu buzibu, bayita mu mbeera etali nnyangu. Mu bye twatunuulira asseheru, abakyala abasinga obungi yamilna ila seher, bagenda mu ddogo. Abakyala beerabira ensonga y'eddogo nti buli kyonna ekiri ku nsi kyexpiringa. Ojja kuloga omusajja omuloge, naye eddogo lijja kutuuka ekiseera lyexpiringe. Kiringa bw'onoobeera n'omukyala ng'omuliko bwoku n'akuloga oleme kumuzzaako, ekiseera kijja kutuuka eddogo lifuluke era owase. Etolaba abakyala abasinga obungi beeteeka mu sitwesi mbwafunye omwami ayagala amukyuse. Temweteeka mu sitwesi wa kukyusa baami, omwami gw'ofunye muyige buyizi. Naawe omusajja tobeera mu sitwesi wa kukyusa mukyala, omukyala gw'ofunye muyige buyizi. Omuntu bamukyusa mbeera ze za ddiini, waliwo embeera nga za butonde nga we sitwesi nga wekka. Kati senga omukyalo wange yasooka yankyusa, n'owookubiri nankyusa, aha, kati owookusatu agenda kukola ki? Ndiba nkyali muntu nze nga buli akwatako bankyusa bukyusa? Niyo sanga omukyala nga emirembe gimumaze gimuweddeko mbwakyusa muki? Akyusa musajja, okyusa waki? Yiga mbeera ze. Kati senga ofuna omusajja nga anyiiga mangu, ogenda mujjamu otya obusungu? Kati naawe ofunye omukyala muyombi, manya bumanya nti mukyala wange zivaako mangu, n'omanya nti mukyala wange okudda awaka kimukuulako ki? Waya, lwaki togenda nga bukyali? Kati ebiseera ebimu mwe stress nga bwereere. Kati omukyala tasobola kuloga mwami mbwamukyusa. Nabagamba omulundi ogwayita nti mareji y'okuzzibwako abalina haki esukka ku emu, Allah waakuwonya ebizibu bibiri, weebaze Allah, ebisigadde toba nabyo. Kasita akuwonya eddogo n'obwenzi. Eddogo liri nnyo mu mareji erimu haki esukka ku emu, okujjako nga Allah akuteebesezza n'ofuna abakyala abalimu eddiini, n'ofuna abaana abato abatannayingira mu shiriki kubayigiriza kuloga. Waka ekiyigiriza ennyo abakyala okuloga kwe kuwuliriza radios ezitazimba nzikiriza mu bantu. Radios abantu baziwuliriza naye nga tezizimba akida mitima gy'abantu, ng'ebawuliriza ebbaluwa, bawuliriza ebbaluwa, oli yaloga oli, omusawo gundi ali jindi. Programu ezo muzimanye zibeera ku radio. Abakyala baziwa nnyo obudde ne bawuliriza amabaluwa, era n'ennamba z'abasawo abaganda ne bazisheyaringa. Ezo ezimu ku puroguraamu ezikyasinze okulalusa abakyala baffe ne bayingira mu ddogo. Mu bituta abakyala mu ddogo be basenga abasembera ku lusegere lw'abakyala baffe abatali mu ddiini, nga batandikira eri mu kisenge mbu bamutendeka byagenda okukola. N'ojja ku buko ne bakutandikira mu mpombo, onna n'oli oluwombo n'owunga n'otunulanga ataliiko waya. Eryo ddogo eryonoonya amaka. Kati abakyala abasinga eddogo. Ekirala ekireetera abakyala okugwa mu ddogo, emikwano emiki? Emikwano emikyamu emiseegu. Era buli olabanga mukyalawo ng'asemberedde emikwano emikyamu, ebyo ebiduula by'abakyala emboozi, oyo manya tyogenda kufuna ebizibu. Mukyala alina kwekuumira waka, nga Allah bwe yagamba nti wakarna fi buyutikunna, batebenkere mu mayumba gaabwe. Naye bino ebiduula agenze mu niigiina
agenze simanyi mu black bali eyo simanyi baba tutte ku kyalo babayigiriza okulunda enjuki kaligwe mukyalo senga bamuteekamu omutima ogulunda enjuki osuubira ki okuwakula enjuki sheikh osuubira ki after bizibu byereere oyo gwe bayigiriza omutima ogulunda enjuki aba kyakulabamu oba gwolinga njuki kale kigambo ekyo kitwale nga kikulu nsonga gye twakomako ashuuru bitanafusi daim masharikati omukyala buli waddizibwako babeera mu competition competition eyo ebamalako emirembe ate ffe ku saidi y'abasajja tunyumirwa competition kubanga buli kiseera obeeranga kibebi onakwambaza onakwambula onakuwa mmere onakuwa butunda bw'ofuna omukyala ategeera naye mulimu abantu abafuna abakyala ng'oluusi Allah yakuwa kigezo ate tukimanye nti osobola okufuna omukyala nga mubi n'akuliisa akakanja naye nga Allah yamukuleeteranga kigezo olw'amazambi ge wakola era oyo bw'ofuna ng'omukyala omubi bw'atyo nkwegayiridde tomutanga munyweze bunywezi kubanga bw'onoomututeera banno ne bamuwoowa after ojja kubooleesa obuzibu n'ekirala kyenaali bagambye wulabanga omuntu nga mubi tomuzaalamu nnyo baana anti ala erikudasaasa akasaayi kakola ki kati ojja tuzaalira abaana abagenda otusumbuwa tunka n'omubiiwo ebyokuzaala mwekuume paka lwe muliyingira ki entaana kubanga bw'onoomututeera sheekha olina muwowafuta ntegerekisa wallahi tulina abakyala buli omu akimanyi nga naawe omulaba ogamba nti ono teryamusobola nzenzeka kiri tekiriyo ng'oli alina omukyala aga nti gwe nnina teryamukola ki zimusobola bwe muteera wano omulala n'amuwowako tajja ate kumusobola kati n'okola ki n'ogakanzi tunke naye ekyo saasira ku banno tegerekisa kati oli agenda naga sheekhe omukyala oyo tunka ne munno ekyo nno kirina ebyafaayo by'obusiraamu gye kiva temulowooza nti twogera bwogezi ntegerekisa nabbi okutuuka ogamba wali naga nti buli omu atunuulire wuwa omusajja waateeka eki waasiga ensigo kyali kirina mumeseji ekitegeeza bwomulaba nga bwatyo bwafaanana tunka naye tuyambeko nga bwolaba omuntu ayitiridde obubi ne bamukwata ne bamuteeka mu kkomera society ekola ki eweweerako kati naawe tuweweezeeko tunka naye ofunye omusajja muzibu nnyo lwaki omweyambulula abaana ba munno bamugweko nabo abatawaanye oyo tunka naye kuba gwe wamwefunira ekyo nakyo tulina okukimanya ensonga endala ashuuru bitanafusi daim abakyala batuuka ku competition ekya competition ekyo kibaleetera ebizibu ate ffe abasajja netunyumirwa ensonga endala olwaleero kwe tutandikira etali empya ku zino zetutayogera luli abakyala ashuuru bilhuzin fi mudami l awkaati abakyala abamu we baddizibwako bawangaalira mu ssaku nga yakunyiiga ne babeera nga bali overstressed bafuna anxiety kyala n'abeera nga buli kiseera ali awo talina mirembe musunguwavu buli gwalaba yenna emirembe tagirina kati anxiety eyo gye bafuna eva oluusi ku poligame kukuddizibwako kw'abakyala naye mumusuubira abakyala ebiseera ebisinga obungi we baddizibwako
bafuna obujja. Naye ekisinga okubashookinga mu mitima y'embeera mwe tubaddirizaako. Abakyala abamu poligame tebaali badde nayo na buzibu, naye ekizibu wekiva kiri ku sayidi y'abasajja, embeera we tubaddizizaako. Gwe nozza ku mukyala onaakulemye asooka n'okusomesa abaana be, akulemye n'okujja mu muzigo, wabula oyingizaawo namba ssatu. Bonna abasatu bali kumuki? Ku muzigo. Ono ali kugwekatwe, ono ali kugwenansana, ono ali kugwendejje. Abakyala kye basinga okufuna muli ne babeera nga bali shocked mu poligame ng'omuzizaako, y'embeera mwe tubaddizizaako nga kyalibadde tekisaanirawo. Ono akulemye okulabirira renti bakubanja ate oyingizaawo omulala. Ebyenfuna byo biyimiridde bitya? Inkamu ye eyimiridde etya? Olaba efevalinga okuleeta owokubiri oba amaanyi ag'omubiri n'okwegomba bye bikuwaga? Buli wofunanga amaanyi g'omubiri nga gakuwaga n'obwongo, ensawo ekusaasire, gwendeeta namusobola. Omubiri tulina abantu emibiri mingi egisobola abaki? Abakyala, kubanga mulya ne ku mirondo, naye ensawo nayo yeetaaga mirondo. Awali question, emwanyi ezo zemulya zo muzira ne mufuna amaanyi ageebagala abakyala, naye n'ensawo yeetaaga kunywa mwanyi oba mulondo oba njaga? La, kati ebintu bino mubibalansinge. Amaanyi gakuwaga, olaba obukodyo obulina era weeswanta, naye income poketi egamba ki? Ennyingiza egenda okulabirira oyo. Awo mulina okuteekangawo question mark. Njegerekisi, kati abakyala baffe babeera nnyo shocked nga bazibbwako, naye ng'ekibatadde mu mbeera eyo embi batunuulira embeera wemubaddirizibbwako. Naali mumuziga akaaba, n'abaana bakulemye okusomesa, ne mu ddwaliro baasigala bakubanja ng'agenze okuzaala. Ate neewunya abasajja, waliwo wetutuuka ekiseera abakyala ne tubaddizaako mu mbeera embi. Kati ogera otya mukyala wo ng'ali ku kiso agenze mu ddwaliro kuzaala, n'ogenda n'omuzzaako bwafiire eyo? Kubanga bano aboonoona amaka wallahi tebatya mmuleetera kifaananyi nga bakutaddemu ekimuli sevviiri ng'omukyala ali muleeba, nga bamutadde wali kataana yomugala bakyakkoze. Oyo osuubira obulamu bwe buli buti yagala bakiguli kyakkoze, ali kwalidi nababawoowa. Naye nga gwe bategeeza ebyo ali muki? Ali mu ddwaliro agenda kuzaala. Oyo tebagenda mmutta? Waliwo gwe nalaba abasajja bannaye tulina ekigambo ky'okuwasaaba haki ey'okubiri, oba liba ddalu? Oba wabeerawo ekitumeramu n'owulirangu akikuwaga? Omusajja n'ayagala okuzza ku mukyala n'asala amagezi n'agamba nti ono okumuzzaako olina kusooka mumutwala Makka kukola umura. N'amulinyisa ennyonyi n'amala okukakasa nti ali Makka, n'akola ki? Waliwo gwe baaweereza ekifaananyi ng'ali ku mikolo gya umura, amugamba nti laba Usama kyakkoze, n'ayagala alinnye ennyonyi adde afaafagane nebba, emikolo agiveemu, twakwatirira bukwatirizi. Nitumugaa kaba eyo giraba yennyumba esinga ekitiibwa. Si buli muntu yenna nti Allah amuleeta wano. Weebaze Allah okuba nti kino kikuguddeko ng'oli Makka. Kakkana buli wotunula ku kaba eyo weerabire byonna ebisigadde, naye nga ye ayagala kulinnya nnyonyi akomewo alabe bba yamulanze ki? Kubanga ayinza okubuuza ekibuuzo nnanga ki?
nawe n'omudamu n'omuga asaakuwadde umura naga umurayo gyesigalize gitwale sigikola ki abakyala wemuba mubazaako mubaze nitujiza ku mukyala mu mbeera embi gyalimu ng'ali mu kondishoni embi alimuleeba bamututte kumulongoosa nga gwenoowa amawulire bwe ganaamugwako omwana waabendi oyinza okumutta ntegerekisi kiringa era buwangala ne mukyala we emyaka 38 muli mu mareji gw'olina gw'obadde naye namba 1 n'atuuka naye okwekakasa nti ono tujja kufa naye gyakanaani nejjini nti ono tugenda kufa naye mu myaka eyo amuyingirana mu mareji n'omuzzaako n'ayita abaana be omuntu awangadde mu mareji emyaka 4 olowooza aba alina abaana ba myaka emeka kati bw'ayita abaana b'omukyala n'abaga kitammu ayagala kunzita n'akubuuza ku myaka gino nanga ki bakyala abamu bayisibwa bubi nnyo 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 nga baddizibwako abamu bakolima n'okukolima kati kambaweeyo meseji y'omukyala omu sigenda kwogera linnya lye omukyala yampandikidde meseji ng'alinga nkolimira naye zensomesa bintu byakato ani amanyi okusoma oluzungu kuba nyinza okusoma abamu ne balowooza nsoma byange my husband was okay before he got married to the second wife but now is more stupid so I don't agree that if you don't get married to the second wife you are stupid he was a good man before he got married to another old man they are learning for what you are preaching and a lot of marriage ekyo kankibuuke n'aŋŋamba sheikh don't take me wrong sheikh I really respect you so much naye nga ye alaba bbaawo ali stupid kumukola ki oba oyo mukyala waani ebigambo byo biwulidde kati ekyo abakyala bakituukako levu n'akulabira ddala ng'oli musiru oli mugwagwa ntegerekisi tosaala na kubeera ku nsi wuliriza omuteeko guno abamu batuuka ku ddaala erigamba ashuru mpulira nga bba wange bwanzizaako arugabu fi inai hayati zaujiya njagala kumusaanyaawo bulamu bwe biayi wasiira na buli kkubo lyonna lyensobola okukozesa naye nga nviiridde mu bulamu kitegeeza mulimu abeegomba nga abaagala nga bw'oba omuzizzaako ayagala ofe oveewo mwenna mumukole ki mumufiirwe omulala agamba bw'ati atasarafu biunufi ma atifaali bisababi wadi nafsi abamu we babazzaako obusungu babuzza ku baana n'akigomya abaki abaana boolina n'abakigomya n'ababuza emirembe obusungu n'abuteeka ku baana ate kati fe abasajja abakyala agenda n'akumanya n'agamba nti ono ayagala nnyo abaki abaana be kati buli watuntuza omwana n'owulira ng'oyagala kwabika abulesaawo kali keebase tekalidde kati ozze ekisanja kyeyo kali kabudde eri tafumbye emmere n'oga kiki ekigenda maaso aga sikyasobola sikyakola ki nga n'abaana be takyasobola kubatunuulira kubalumwa mu mbeera gye bakola ki obusungu abuteeka ku baana obusiraamu butugamba ki ekisookera ddala obusiraamu bulwanyisa al unufu okutigomya abaana kaabe maama kaabe taata
bawa kuzizaako tokkirizibwa kutuntuza baana kababe babo kababe ba musajja ntegerekse hatta n'okutuntuza omwami akuzizaako ndoza Ibn Baz gwe babuuza ekibuuzo min fatawahu kuzimu kufatawa ze tisenga omukyala bamuzzaako naganira haki okujiwa ba alamulwatya naga nti yahrumu ala almara kiri haramu ku mukyala okuganira haki ya bujimwa olw'okuba zibwako kubanga eyo haki yiye eyo haki kiki yiye agifunira wonna wakola ki wayagalira so si bino abakyala bebagira najimuwatyanga embeera zange si nungi lwaki weteeka mu mbeera etali nungi hatta ndozi ekigambo nekya Muhammad bin Salih Uthaymin naye osanga abakyala bangi bawa amuzizaako n'amukolako obutujju obulabbayi n'agaana kubeera naye mu marriage mu nsonga z'obufumbo neyeekuniza n'asula mu ntebe ayingira tanaabye olw'omugamba ku haki genda nanti wawasa kugana kulagira ddala nti ebibyo naye byakola ki byakoma ate nga nawakati ajja kuvaawo ntegerekisi kyova olaba buli wawasa tegeera nti waliwo entalo zengenda okulwana likakugamba nti ogenda mu mirembe miki myereere waliwo entalo zosooka n'olwana naye kati ngaffe abalwanyi omanya nti olutalo luno nina okuyingira ekibuga nina okukiyingira bakuba nsonga naye bakubayo esasi limu n'odduka togenda kumalako beba batiitize olina kubanga oli mulwanyi nga bwolaba Museveni bwe yalwana n'ayita eruweero n'abuuka obuwanga naffe bwe tubuuka paka lwotuuka mu kibuga noyingira mu state house naye gwe bakubayo esasi limu n'odduka akali gwe senga mukyalawo akuzuukusa ekiro n'ejjambiya naga njagala onnyinyonnyole lwaki wanzizaako ng'akutta ejjambiya bwati akugje mutulaga zuukuka toyinza n'okulwala puresya embira abamuzibayitamu ogenda okukakana suswa akuyiseemu mu nkutu abamu afukamira nsonyiwa wegusembye seeka yeyampaga baseeka nabasomesa mumaregi bangi naye abantu betikkanze okuba nze mbabuulira biriyo nze mbabuulira bikola ki ebiriyo kubanga mbiraba mwempangaalira ofiisi mwenkola ya marriage bantu bajjanga bajjudde nowuliriza n'olaba n'oyogera neweegayirira kati waliwo omukyala n'akamwegayirira omwaka mulamba bawe yamuzzaako n'amunyiigira bawe yatuuka n'okumupakira ne tugenda naye mu umura nanga sheekhe kozesa chansi ng'oli naye emakka omutuuze omubuulirire ne mbuulirira omukyala mu lugendo lwonna ne tutuula nituvera nituva nekutowafu nitutuula wansi wa kaaba nemubuulirira naye ng'awulira netudda wano nga munyiivu nakati omwaka mulamba angaseeka teekayo ebigambo n'omuyita n'omubuulirira wapi yagaana omuddiramu mulimu abasiiringa katayagala ntegerekisi naddala kino abakyala kye bagamba nze saala bako maama wange ng'afumba naani ekigambo ekyo mungu kigambo kizibu kireetedde abakyala ebizibu saala bako maama wange ng'afumba ne mujja we era abo abakyala abamu bamaama b'abakyala baffe bw'alaba ng'amuzizaako ng'amugamba jangu nze siriiwo ebulaba obusiraamu bwetugamba bwe tuti bw'osanga ng'omukyala ng'ogenda kuwasa uliza nyo seeka busaama
bosanga ngo mukyala ngo genda muwasa nobasanga nga bali wa mutata ne mama mu marriage oyo mwana bwabera mu dini nempisa muwowe kasto sanga nga bazadde be bakyali waki naye bosanga ngo mukyala gogenda okuwasa mama ne tata nga bayawukana omanyi ogenda kwetikkayo ebizibu ebyabano mu kwawukana buluwono zozonganga ne omukyalo oyo ne mufune bibakola ki mama wagenda mugambanga tonda basiriwo na bijangu vayo nange wendi ntegereks ayagala amukole ki amufane kubanga eri yavayo lusi ne yeyombekera nafuuka step ki step nafuuka ki baba yitaba kya baba bana cheme na mruzungu singo chi singo mother karajya mugamba vayo nange wendi tata we bibi yansumbu ne muvira abasajja bwe bizibu bwali koma wo na yona akubiriza jya mugamba nze nga mpanga dene kitawe emyaka 3 roza mwana wange sifu sifu sirina bizibu bye mpisemu amulengeza kubanga marriage elimu ebiki elimu obuzibu temuloza anti marriage temuli buzibu mubiramu obuzibu niyo bwakuguminkiriza ebyo na Allah abituwa ibada tusobola ogiyitamu nga tuguminkiriza kyobula lwi nabaga nti gobeeranga awo mu marriage ngu mukyalawo temufunangako kakola ki kabatataganya mulina kukeera butabika babakebere ku mitwe kumwembi walwali na waye ezitali ntuufu nowangala n'omuntu mu marriage nga temufunangako okusoobagana wadde mulina kukeera butabika babawe ku mpeke muterere waliwo ekikyamu lalalalala babalimba omuntu gw'otakuze naye ne bamukuleetera mu bukulu n'omusisinkana ne mutafunako misunderstanding olaba abantu misunderstanding zitandikira eno mu kwogerezeganya ne mufunamu obutakola ki gweyo akakivaamu gw'okimanyi kati waswa bino kulaba omuwala okubye simuwanyize agatanyigidde ki naakuzira olunaku lulamba nakugambye nina basenga bana oyagala kugulirako babiri engoye nazivaako waya kati ate butyanga omulesa awaki awaka ayagala kino oleeta birala yamanyira kiri omutadde mu mbeera ndala kati oli wagambanga nti nze mpangadde mu marriage emyaka 4 sirina buzibu na mukyala wange tetuyombangamu mbakubiriza kukeerako butabika babakebere balabe waayo ezimu ezitagatta bazikole ki baziyunge otherwise kizibu olaba oyomba n'abaganda bo basisitabo bozaalibwa nabo musaayi gutya naye omuntu gwe bakule gwe walaba nga ava ggulu ng'alina ebibyo birala naawe ebibyo birala embeera zo muwangaala emyaka egyomu temulina buzibu nonono babalimba abo tuli fenna naam ensonga endala abakyala embeera gye bayitamu arugabu fi muakabati zawji biayi tariik au usulubi abamu bagamba nti okwegomba kwange buli musajja bwanzizaako mpulira nga okumusanyaawo gyemirembe gyendi abo nno baba basi batemu abakyala abamu batemula abaami baabwe mu marriage ya poligame eitha obutwa oba neyeetaba n'abantu ne bakugjawo oluusi abakyala abamu bafuna ensaalwa ku bannaabwe ng'owasizza n'agamba nti ono gwe bawasizza kati omwami wange akoze ebintu bw'anaatuuka okufa bajja kumpa omugabo nga muki bintu byabadde by'abaana bange byonna kati noonazze kati naasala amagezi gonna bakutte bakugjewo eyo kiswa naginyumye omulundi ogwayite saagala kugiddamu abalala la anaamu bisababu ghirati bagamba nti we bamuzzaako abamu tebeebaka olw'ebbuba
buluwala bango ugenze wa mujawe asula atunula akubo bufana nyi bwaba dala bambuliri ngolina ye aga kati bakolachi wakati amuwapeke wakati amukute kuchi wakati amunyumizachi abamutebebaka bisababu ghira kakati atina mwabasajja mulina omuzo mubi okimanyi ekisanja si kyono ogenze wa mulala ate ne wotandika okwekubya obusimu muli muti eyo have a good night. Good night chiao. Omukyala gyotagenda kusula muleke tomuteteganya birowoozo bye tomuteteganya minds ze muleke muli mutyawo kati akugamba atya good night muleke okujjako nga yakakuweereza naye kati gwe ovudde wano ekisanja si kiki amanyi oli eri na mukyala mulala omutadde mu masanyu mwenjagala mukubemu ekifaananyi gwe senga seeka bakugamba nti mukyala wo ali wali mu luumu n'omusajja omulala owulira ki oyinza n'okulinda buzibe ne bagamba nti omukyala wo ali wali mu hoteeri n'omusajja omulala how do you feel tolaba nga opakinze wano kwalidine emotoka oyinza okudusa ebigere bakusanga odduka etaayi eryeri odduka ogenda ku hoteeri webakugambye niye mulowooza beebaka batya abantu abo mungu yabatugondeza neyeebaka otulo ne bukya n'atayingiza musajja mulala n'ateekola bikyamu kubanga bwakubamu obufaananyi byobadde omukolo eno ng'eri omukola eri nagamba amukola ki kati bali kuki kati abakyala abamu batuuka ku extenti eyo kati ate oluusi bagenda ne babakwata ne bumumeseji uliriza nnyo Usama gwe gwentendeka mwana wattu oba gyolaga byenjogera uliriza nnyo muko abakyala bagenda ne babakwata ne bumumeseji bwemusindikidde abakyala abaki abalala bajja baabwe nga wallahi tokamuweerezangako omuyise erinnya lyotayitangako ono eyasookawo walo nno gwe bakwalanga amuyita mutima namugaa wamuteekako ki namugaa namuteekako ki nawe olabye ki namuga gwembulira ki wamuteekako naga ono gwoyita mutima yani naga olowooza nno ndimuyita buyisi yeddira mutima yeddira muki akadi namugamba gwe weddira ki namugaa njovu kakadi nagaa naye kankuteekeko njovu biba abasajja abalina obukodyo oba ntegeze abalina obuki kyekika kye wa mutima ono namumatiza bulungi nagaa naye engeri gyeweddira enjovu kankukyuse kuteekeko njovu nate tasobola kukikkiriza alinga oddira omwana wabendi ow'enkima ngaomuyita nkima olwo ebintu byemukola nga byakyana kitu nga mumanyira bumanyizi bakazi ngaomuyita nkima olwokuba yeddira nkima kati ffe bannyinaffe ab'endiga ngaomuyita ndiga kakati omukyala asobola okukuzuula ne kamesegi k'okukuta nako ng'okawunze okataddemu gunna okaweereza omukyala omulala mujja we nga tokamuwangako ne kamusuza nga teyebasa ntegerekisa abamu bajogana abakazi n'ateekako ekikazi abamu bamuteekako linnya lya musajja sula
ntegerekese sula era abakazi mbawa amagezi gukwata esimu ya bbaawo okube ku namba yo olabe kyeyakuteekako kyakuyita yes mutuuka abakyala ne mubavuma olwo toyagala oli amanye mbaozanya nono toyagala amanye alaba sula yakuba kumbe maama w'abaana yakunoonya era omukyala mujja walaba lagi sula kubira sula mulekewo yaha siyo nomutemi wenyama yamukubira yamukubira kumbe mukazi we sula bucha baana bange muwulirize siketwa wiru muwulirize nnyo ebintu bino bino byetubagamba ffe nkya tetuliiwo waliwo yasevingako sekabusa oyo alina kyanjagazi kakati wuliriza ono yagamba nti la anaamu bisababu ghirati seebaka olwebbuba abakyala abamu ebbuba libasuza tebakoze eki tebeebase bakubamu obufaananyi nga mwebase n'abalala kakyembagambye nti bw'obanga ekiyungu si kyeno toteteeganya ono birowoozo bye kumuweereza bumesegi muli mutya muli mu mbeera ki embeera gye balimu ogimanyi sula bulungi okujjako nga yakakoze eki yakaweereza n'agamba sula bulungi ate era omanya omukyala okubanga tosuze ewuwe naaga sula bulungi towooza akaleese lwa mutima mulungi si lwa mutima mulungi alina eriyo gyasika tegerekisi owulira halali wota mwe bantu b'abantu abo simanyi wo bakontrolinga ekirala kyenjagala okusembyayo ashuuru anna zawuji yadulimuni abalabira ddala nga babazizzaako ng'alabira ddala nti bbaawo amukolako obuki obulyazaamaanya nkyala n'alabira ddala ng'oli mulyazaamaanya owa ddala nga neyokuba kuteebwa kalabba akuwaayo naye ate nno bw'otunuulira emisango abakyala gye batuvunaana buza senga abamu tuli ku bulabba baatuwanika dda bangoziza ku mukyala tokyamugulira nangoye kati lwotamugulira ngoye n'alowooza essente zaali badde zimugulirwamu engoye lwakuba waziwasaamu omuki bannange bulowooza ku mukyala yongeramu obuvunaanyizibwa n'amaanyi n'obukkakkamu okendeeze ku nsasa ga waki awaka kubanga buli ky'onookola nga kiri vaisi vansa tokyaleeta mmere tokyamugulira ngoye luli wamumanyiza ngaomutwala kaawutu tokyamutwala byonna agenda kulowooza nti ono eyajja mu bulamu yeyabikola ki yeyabijjawo kati bulowooza ku mukyala yongeramu maanyi okendeeze ku nsasagge ne bw'oba omukyala omutwala awutu bawe wiiks n'omutwale wiiki eri n'oli omutwala endala ekirala muleke kumanyiiza bakyala bye mutagenda ku maintaininga buli woonaokivaako booti maintainance neegaana agenda kukulowooza mbiki birala bw'oba wamanyira nti buli wiikendi otwala ekifi ky'enkoko ekisiike fuba nnyo ki maintaininge naye ogenda oddirira yali atwala ekifi tokyatwala wuuyo kati oze ne kabalagala oze n'ebibirenge kivaamu ng'obivaako ng'obeera mukambwe keeya tokyalina ky'oyagala okukolera omukyala nti kigenda mumusanyusa gezaako kikola ki okimaintaininga okukiremerako ntegerekisi bw'oba mukyala wo wamumanyiiza okusaaga naye saaga naye kirala musaageeku n'abakyala si buli kiseera kulayo akeewuunyisa akabadi ozeeyo awaka afumba ogenda otuule waafumbira lunaku lugenze luti kuyambeko ki ntegerekisi mpolampola nireka kwefuula mujaasi toli mujaasi oba kubanga oyagala bujaasi genda mu magye bawandiika kyayogereku n'omukyala weekyolumu gendako waali yeebase mu ntebe omukwateko mu mutwe
mgali Fatiha. Kati kusabira tuangale fembi paka kufa kabwogeza ako kakoze kajja kumusigalamu agenda kunaba musitulireka amazzi omutwalire mu kiki kubanga fenate tuina biigo birina shawa sibo kiri musitulire mutere yo sabuni ekyolumu kola ya kantu kabade tasubira atere kakola byasubira atekya akisubira tokola kyaki ekyoleda akisubira kiina kubaawo kali tasubira nti oyagala haki ekyo si surprise kubanga akimanyi yiro omukyala akumanyi nti ono haje tasula njala akumanyi niikola yekipya kyabadde tasuubira usituleko mulireko ntegerekisi niye bwe munaddaawo ne mwenyiiza ne mwefuula abakambwe simanyirwa mukazi saagala mukazi kummanyiira gwe tewalisaanye kuwasa atamanyiira balina okumanyiira mu bitendo by'abakyala kumanyiira kukola ki kale abakyala bintu bingi bibagwako mu mareji ey'okubazzaako n'ekisembayo lama atawakka hadha fi hayati mulimu abatuuka ku ddala n'agaa nti ekyo nali sikisuubira tibba wange ayinza okikola ki ayinza okunzizaako lama atawakka hadha nali sisuubira nti balinzizaako nawulira ng'emirembe gimukoze eki gimuweddeko ntegerekisi wallahi wano wasa omukyala nolabanga amazeeyo byonna n'omulimba n'omulimba sigenda kukuzzaako n'otuuka eyo nolabanga asaana kuddizibwako n'otabula ebintu tosuubiza mukyala kyotagenda kukola tosuubiza mukyala kintu kirimu buzibu nakulayiza wallahi lairo batole noga wallahi n'okumbambu ne ku ttaka gwe bakuzzaako gwe omukazi n'omulayirira kumba olimba ebisinga okumenya emitima gy'abakyala kubalimba ate mubalimba ku ntandiko kyomanya nti tojja kisobola tokirimba beera soba omuzuukufu ng'oli mukwano tolimba olimba omukyala kututte nga nnamba emu mukyala wange yagenda yagenda dda olumaze omumuleeta bwe paba omukulu n'akola ki n'ayingira ani n'otandika okupalapala nkisinze namuyise oba yategedde atya naye engeri gye mulinamu abaana tumugumiinkirize akuze abaana be olulesa ebiki ebizibu tolimba ekisse emmareji yaffe kuwangaaliza bakyala ku biki ku bulimba n'obalimba n'obamalayo ntegerekisi nabagambye nga nsooka era nga nziramu nga mmaliriza nti abakyala okubazzaako bawulira muli kubanga kya butonde naye ekisinga obbanyigiriza ennyo yembeera we mubaddirizaako mubaddizaako ng'embeera si nnungi okaaba tolina ssente tosobola mupangisiriza n'abaana tosobola baweerera ne mu ddwaliro tosobola kumugyayo ng'azadde ate owasa kati kiringa bwolaba omukyala w'omwavu abakyala b'abaavu ebiseera ebisinga obungi bagenda otuziika nga bazirisa edda naye olowooza ekibazirisa kiki si nti okufaako kwe kumuzirisizza atunuuliramu engeri gy'omuleseemu n'abaana munaana mu muzigo ate gwe kati otemye ogenze toliiwo kati n'agwa eri ne bamuwujja bagenda okukusaalira baleeta salaatu janaiza nga bamuwujja
ninge kimuwugisa siru akuba ofudu okufa kimanyi ojja kufa naye embeera mwokoze eki mwomulese ye mukuba ekigwo ni wano mu marriage tuwasa bakimanya abasajja teriyo musajja alina mukazi atya bwoba tomulina officially abamu babalina makuba ga haramu ekibi ennyo ekyakabenki wabula atunulira embeera ng'omuzizzaako n'agamba ono musajja ategeera lunaku ki kyetunane we tuli ne sente zemperera abaana nzijja wa kitange nendeeta ne mwongerezaako ate aleese haki gwengulira n'engoye ate yanzizizzaako nawulira ddala ng'atamiddwa ali shocked ebyo byebamalako emirembe kyova olaba oba oyagala okuzza ku mukyala aleme kwekwasa ebbuba newe linamukuba ajja kubanga owenjaga amala atereere mu layini kubanga abeera wano n'abanga alaba e China naye ekijja omumutereza kubanga wamutegekera wamukola ki abantu bajja mubuuza naye omusajja yakuzimbira n'akuwa buli kimu olina n'omulimu olina ne inkamu abaana obasomera mu masomero agakola ki omubanja ki nga takiraba ajja kubunira yekka bajjamuga shut up abunire yekka naye kati anaabunira ku ki nga landiroodi amukonkona ku sukulu fiizi bamubanja abaana bano basula njala wabula gwoleese woza kimu mathina wathulatha warubaa mathina wathulatha teyali badde mbi naye erina conditions erina obuki obukwakulizo mwe bayimamu b'emizikiti muganda wange agisevire sheikh abantu mubabuulirire mubagamba abavubuka baleme kucyamuka na mibiri kubanga emibiri no gicyamuka nulabanga osobola n'abakazi kumi naye kumi omubiri gubasobola naye ensawo egamba ki ensawo egamba ki niwe mugula gino emirondo gye batambuza mu kibuga obanga asenya kumbi oli ku mulondo amaanyi negakola ki negakuyitirirako kumbe ate ensawo si yakulya mirondo si ya mwanyi ya bwongo okuteeka mu maanyi kukola sente swi kale ebigambo ebyo mubitwale nga bikulu fundikira mmaliriza ebigambo byange nga mbakubiriza nti tuli mwezi ogwa Dhulqaada kugimu ku myezi egy'emizizo nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu mwezi guno ogw'omuzizo umuraze zonna ze yakola yazikoleranga mwezi guno era kaana yasuuku hadiya yafunanga ensolo n'ayingira nayo ku haramu ekyo ekiri mu sunna bweba tosobodde kuvaayo na nsolo yo mu nsi ogifuna wali ku miikaati n'ogenda nayo hatha huwa sunna ekyokubiri abawalabu mu mwezi guno tebaalwananga kyeguva guyitibwa Dhulqaada baatuulanga kitegeeza ki allah yatugamba mu qur'aani ey'ekitiibwa fala tadhlimu fiihinna anfusakum temukoleramu bulyazaamaanya bwa myoyo gyammwe makulu mwefeeko mwongere okukola emirimu emirungi amazambi mugeewalire ddala ezambi lya wano liba ddene mu myezi egy'emizizo nga allah baatugamba nti miniha arubaatun hurum mu myezi ekkumi n'ebiri mulimu ena gya mizizo mwejeena gwe guno tuyitirize okukola ebirungi ate tweteeketeeke n'okusala ebiki ebisulu bannayi tuve ku levu erowooleza mu batake seeka seviiri lwaki towandikirayo abatake ne batuwa ente wano musanvu abantu beekolemu omulimu basale mubagurupinga abanaagatta ku nte amannya mugateeke wali owagikiguli anaasala sekinoomu ate abantu basalirire wamu ibaada eyo bagyolese tegerekisi ey'okusala ebiki ebisolo nekyensembyayo nakyo baganda bange abasiraamu naddaliri abakulembeze b'obusiraamu naffenna abasiraamu ekigambo ky'okuziika ibaada ddala okuziika ibaada nga bwe tulaba esswala nga bwe tulaba hijja naye olwaleero abasiraamu ibaada eyo bagifuddeko okuziika baakufuula kwa ffujjo kwa byabufuzi bwa busiraamu mwe ne mutalowoozaako munnammwe gwe muzze okuziika ali mu ssanda nti enkya mumufaanana abasiraamu ne bajja okuziika ne bakuba embeekuulo
nebalekana nebagoba nebannaabwe mbidala nti oyo tajja tajja naye nga mayiti eri wali oli ayagala kumusaalira abamu ne mbagoba naye ng'ono omufu wallahi Allah ne bwamuzza engulwawo agamba nti muleke abantu bansaalire naye abamu tubafubutula olw'effitina eziri mu buki olwaleero nina byendabye butambula ne neewuunya abantu abakulu abalina n'abazzukulu munnammwe ali mu ddiiro bamugolodde ali mu jjeneza netwolesa effujjo mu kuziika bannayo obusiraamu tubuswaza abantu bagenda kuleka histole omubi nga bavudde ku nsi atagenda bafunisa mpeera nti baaleka omukululo nti baaleka wakufu wabula baaleka effujjo mu busiraamu bannange okuziika ibaada nziramu okukibajjukiza kyova olaba kulina amateeka akagufuga naye abantu baleeta effujjo mu kuziika banaaba eno ne balemesa bannaabo naye nga mayiti mugifiiriza empeera banaye abantu ba famire abavunaana ku mayiti ebyobufuzi by'obusiraamu omuntu ng'afudde mubizza ebbali omuntu bamusaalire mu bibinja bamuziike munnammwe afune empeera agobolole so si kuleeta fitina za buki ezo omumala okuziika muddeeyo mu fitina zammwe engeri gye muzifunamu empeera naye ekintu kyemutafunamu mpeera omuntu akyesibako atya mwe abantu abakuze abalina n'abazzukulu nga bakulengera ku tivi ku mitimbagano nga mwe muli mufujjo nga munnammwe afudde nga nammwe enkya mugenda kufuuka mayiti osanga ne bantu bebawadde bemusi oyo temumukkirize oli n'akwata n'omuzindaalo n'alangirira oyo ave wano ave wano wallahi ayinza okuba alina edduwa esinga eyabwe nga n'ekimuleesa omutima gwe khalisi ayagala kusabira muntu ono akoze ki afudde nimwe mulimu bya bufuzi bya busiraamu kerere fujjo katemba atatufunisa mpeera ayonoona ekitiibwa eky'obusiraamu olwaleero bibiri mu ggwanga tugenda mu kuziika abantu olabe fujjo linga babikola abakulembeze ba busiraamu nolaba abantu nemukuba mutya takibiira awo nga munnammwe ali mu ddiiro bano bakola effujjo nga mukuba takibiira allahu akbar allahu akbar ezo takibiira ezo zaawo ezo tetwongedde ku busiraamu tafaali tetuzimbye masomero tetuzimbye malwaliro tetuna kyetulese basiraamu nti bali kiganyulwamu wabula okukuza fitina n'okulekawo abagendo zisikira zezo fitina ensikire zezimazeewo abantu era sobola zisapootinga fitina ki ensikire mizikiti gyaffe bagitunda abantu bali mu fujjo kulwanira bukulembeze naye ng'emizikiti bagitunda abantu bali mu busiraamu babuloka ba mizikiti gigenda oli agamba nagugula nawaayo sente munnammwe afa ebyobusiraamu bigenda tuli mu kkuba embeekuulo ng'ekifaananyi kyaffe ne kifa n'abasajja bali abanywa omwenge ne batunuulira ate ffe abatagunywa ne batwewuunya naye tuba kubanga twali tunywa omwenge oli najja mu kidaala awo ng'ataddemu baali beŋŋanze mmwe abantu abatanywa mwenge abategeera 24/7 tetukola ebintu bwe biti ebyekyalo ekito ebitatuweesa kitiibwa mwe abatalinaako nsonyi mwabaaki ga nti abaana bange bananengera batya abakyala bange bakoddomi bange obusiraamu naabulekawa ekyo singa buli muntu aba nakyo nagaa a kino kijja kuswaza obuki obusiraamu ne imeji yange kankireke bannange teriiyo Allah kyatagenda kukuwa nga yakikuwandiikako ne bw'oba tolwanye gw'okubeera amiiru umma tekikwetaagisa genda nakasero okumala kulwanyisa amiiru waawo Allah bw'aba yakikuwandiikako jja kituukako okubeera mufuti tekikwetaagisa kumala kulwana Allah bw'aba yakikuwandiikako agenda kikuwa
abantu batule bakulonde nti tulonze gundi. Iyo kadari nimu mugena kakani mwokufuna riziki mumala kulwana chiringa bolaba riziki ojitu kakote che kweta agisa kumala kulwana Allah jaji kutusaku kuteka wa asbab Allah kulida nimuloza mulichimu tugenda kuchifunanga tumaze kufunya usiramu tulage chifana nye chichamu mbantu wabatali basiramu batu sekerere mbadeli ni batu weunya kuchisera biyona bietuli Allah ya bitu wandika ne bitu tali Allah ya bitu wandika chetunaba chiwandike gwe kaka nyomuchi mutima yemeseji yange yo njaga dokubalekera akawungeza ku rwalero mbagalize emirembe mbusiramu nokubera obumu nokolaganira awamu nokusoma obusiramu bwaffe okubutegeera tululunkane nnyo kubanga obusiramu bwaffe buli omu ayongerako tafali so sikola ki sikujjako wallahi fuba nnyo mbulamu bwo bwolina mubusiramu oleme kufuuka kizibu eri obusiramu fuba nnyo nga bwe kisoboka oleme kubeera kijinji oleme kuleka mukululo mubi oleme kubeera kintu kikyamu oleke kuleka fujjo mubusiramu busiramu bwese kitibu busiramu bwagale mukakani nahi tusekereddwe ebbanga bantu balwanye entalo nga zifiiriza buki busiramu nze nali badde nsuubira nti kati mu kiseera mwe tuli mu magezi gange amatono tuno nti engeri gye tulina bamufuti abameka abasatu senga obusiraamu ate kati buli wala ono yali badde akola ateekawo malwaliro ono ateekawo mizikiti ono ateekawo masomero buli omu ayagala akola alabe nga atutumula obuki naye raba bye tuliko iyo yali badde meseji okubeera ne bamufuti abangi twali badde tuga tufunye ebibala onaakolera kino onaakolerera kiri onaakolerera kiri ne bukola ki naye tusekererwa twafuuka kisekererwa kulembeza obusiraamu abantu babufuula bwa politics naye wallahi ekisinga obunene kyekitiibwa ky'obusiraamu abantu okuba nga bakyonoonye fuba nnyo mu bulamu bwo oleme kwonoona mubeere mu bantu abalongoosa obulongoosa naye okuziika ibaada nga bw'olaba essola nga bw'olaba hijja ofunamu empeera era bw'ozannyiramu tofuna ki tofuna mpeera naye ne mulwana ku bafu ne mulemesa n'abantu abalala okusaalira bwabwe si boono bano si beegindi omufu wa wano oyo si wa kimi kino bannaanyi enkya tuyingira kabuli naye effujjo lye tulese ku nsi Allah agenda tuvunaana alitubuuzeeko ate tetulifunamu mpeera tegerekisi emeseji yange nsaba mugitegeere bulungi ekyomukisa omulungi sikyakubibwa bigambo ndi muntu mukulu sikyakubibwa bigambo ate teri yantuma ndaba ntegeera ndi muntu mukulu ate nsobola okukola meseji embwet neteteganya abantu naye nkola bizimba bantu ebizimba abantu bye twagala naye abantu bakoze fujjo mu busiraamu busiraamu buli wansi tiri yalumirirwa olaba abantu bakaaba tebalina byakulya abaana tebasoma bagenda ku bitebe by'obusiraamu ebikulu ebigamba nti bye bitebe by'obusiraamu ani abagamba munoonye bbusa nze nkolawo nze nina kitongole ki ebyo bye muli byonyini bye muba mumpa nze nkolerera abasiraamu ate omuntu najja mwabagamba nti muli ku busiraamu mwe mulina ebitebe by'obusiraamu anoonya buyambi nti atera basalimu bosa kati nze owooli wennyini wobumpa olabe nga naagoba abasiraamu ngwakuwadde chansi osobola okuzimba amasomero mu ntebe mwotudde osobola okunga abasiraamu ne bazimba essomero ebundi bujo naye ate muli mbirala kulwana bulwanyi buli kiseera banaye
tugenda tugenda naye tulese eki seka seviri tugenda tukuze obusiraamu tubulekedde ki سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنو يشكرا دوا سنتا بنو الدلم الدوا نبي فمو أمّا